Parliament y'eggwanga ng'eyita mu tteeka erya Insurance Act yavaayo n'egonjawo ekitongole ki Insurance Regulatory Authority nga kyalina eddimu ery'okulondoola n'okulungamya emirimu egikolebwa mu industry eno eya insurance. Nkwaniriza ku programu ebyenfuna nze Peter Ateenyi. Olunaku olwaleero ngenda kwogerako ne ssenkulu w'ekitongole ki Insurance Regulatory Authority atubulire ku ddimu eryabaweebwa balituusiza luddawa, bafunye kusoomoozebwa ki era future yaabwe eya insurance mu mbeera y'okulaba nti batuusa obuweereza eri etya. Negasaako olugendo lw'enjawulo njogereko ne ssenkulu w'ekitongole ki Insurance Regulatory Authority. Ekitongole ekya Insurance Regulatory Authority kyateekebwawo okulaba nga kyekenneenya enkola eya insurance mu Uganda yonna ng'ekolebwa okusinziira ku mateeka agagifuga, naye nga omulamwa omunene guliwo nti nno ekitongole kya Insurance Regulatory Authority kirina okulaba nga omuntu aguze insurance ebigendererwa bye bikuumibwa butiribiri nga tewaliiwo abityobodde. Ekyo IRA ekikola nga ekola okulungamya insurance companies era nga eziwa n'olukusa okutunda oba ng'olukusa olwo eruzijjako. Era ekitongole ekigendererwa ekirala kwe kulaba nti nno enkola ya Yinsuwa mu Uganda ekulaakulana. Enkola yaffe ffe mu nsi ezikulaakulana twagala nnyo okubeera ku gye tuyita social protection oba enkola eya bulungi bwansi eba ya munno mu kabi, nti bwe mbeera nfunye ekizibu njagenda ewa ssenga wa jjajja wa taata wange asobole okunnyambako. Naye ensi ezikulaakulanye omuntu kasita obeera n'ekintu kyo nga kiyina omuwendo kibeera kikulu nti oteekawo ebitangira nti senga kibeera kifunye obuzibu waliwo abajja okukuddiza oddemu obeere mu kifaananyi kye wali olina. Ekimu ku bikulu ebiteekwa okubeera ne insurance bye ebyo gavumenti bye zikola, nga bwe zibeera zikola projects ennene ng'enguudo, nga zikola amabibiro agakola amasannyalaze, nga zitambuza railway n'ebirala bingi. Insurance ezannye ekifo kya mwanjo okulaba nga tukulaakulana. Myaka nga 10 emabega twali tutunuulira nga insurance abantu abagigula bawaayo biliyoni nga 2.4. Olwaleero we twogerera oluvannyuma lw'emyaka nga 10-13 insurance omwaka ogwa 2023 abagigula bawaayo trillion emu n'obuwumbi 6, 1.6 trillion oba akatabalika kamu n'obuwumbi 6. Ekyo kitegeeza nti abantu abagula insurance beeyongedde, era twongera okukiraba nga tulaba polisi emmeka eziguliddwa. Polisi eziguliddwa nazo zeeyongedde obungi. Tulabye nti bannayuganda bangi bettanidde nnyo okugula insurance ey'obujjanjabi. Tulabye nga bannayuganda bangi bettanidde okugula insurance zetuyita eza micro insurance oba eza omuntu abeera afuna empola oba omuntu eyeetandikako. Kyova olaba nga abantu bangi abali mu butale baguze insurance zino, ate nga bw'okimanyi ng'emirire egibadde gibeerawo nga parkyard n'ewalala abantu bangi basasuddwa. Tulabye bannayuganda bangi nga bagula insurance ey'obulimi, agriculture insurance. Kino nakyo kyongedde okulaga nti bannayuganda nga batambula okuva mu kulima okw'olubuto nga baagala okulima bafisseewo, era
bettanidde okugula insurance. Tubolaba abantu ng'abeebuduula n'abalala basasuddwa ssente nnyingi bwe baafiirizibwa. Ne insurances endala nnyingi nga eza motor third party, nga ez'omuliro n'endala ziguliddwa. Insurance ewadde bannayuganda bangi emirimu era nga ndi musanyufu nga atudde mu ntebe ey'okukulira bannange okulaba nga tutambuza insurance ogenda mu maaso, kubanga mu myaka nga 10-12 emabega bannayuganda baali balinganga bonna awamu nga balinganga 1,000-1,500 abakola emirimu egy'enjawulo mu insurance. Nga naye ati ku 1,500 kwali kuliko bannayuganda nga 65 abaali bakola bwa agent. Naye olwaleero we twogerera tulaba nga bannayuganda baseeseetukidde ddala. Abakola mu insurance waliwo bogamba nti baweereddwa emirimu ne batuula ne bakola bali mu 1000 ezikunukkiriza mu 10,500 era n'enkumi endala nga 5 nazo ziri mu bali be bayita ba agent. N'olwekyo tulaba nti wabaddewo enkyukakyuka nnene nga abantu kakati bagenda kunukkiriza mu mutwalo nga bakola mu insurance obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Kyetwagala tetunnaba kituukako kuba tulowooza insurance ekyayina okuwa bannayuganda bangi emirimu. Tuyina enkolagana ez'enjawulo ze tuzze twogera n'ebitongole eby'enjawulo nga bano be bayita ba bank agents. Batugamba nti balinga 600,000. Twagala nabo tubawe olukusa olutusobola okutunda insurance. Nabo babiri nga bafunye emirimu mu insurance. Twagala okufunayo abalala 1,200,000 batunde agriculture insurance ey'obulimi. Tukyalina n'enteekateeka endala nnyingi. Tulowooza nti singa insurance eno yonna okutwaliza awamu wakiriwo bannayuganda abaweerera ddala 10,000 ng'ebawadde emirimu mu mbeera ez'enjawulo, awo tugenda kubanga tulowooza kitulina ettaffaali ery'amaanyi lyetugasse ku ggwanga. Kati insurance company tulina okuziwa license era zikola ne reinsurance companies oba company eziyamba ku insurance company okuzongerako amaanyi oba okuwa capacity nazo tuziwa license. Mu Uganda tulinamu insurance companies, tulina ne reinsurance companies era zikola bulungi. Tulina abalala be bayita ba intermediaries. Mu intermediaries tulinamu ba insurance brokers. Nga bwe mumanyi waliwo ba brokers bangi kumpi baweerera ddala nga 10 nga 4 oba ameka aba insurance companies insurance brokers betuwadde license ziringa 50. Aba broker be bakugu. Kakati abakugu abo bo bajja ne bakuwa amagezi nti okusinziira ku bizinensi yo eno ekika kino n'ekika kino ekya insurance kyekyetaagisa. Okola kyamaanyi okubeera nga okyekumidde ku programu ebyenfuna. Tukyagenda mu maaso n'emboozi ey'akafuba ekwata ku bya Yinsuwa mu ggwanga, wabula kkiriza ngendeko omukulamu katono kankuleke akatale k'ebyensimbi tukomewo n'ekitundu ekyokubiri tovaawo.
ekimu ku byateekesaawo Insurance Regulatory Authority of Uganda kwe kulaba nga bannayuganda bafuna amawulire amatuufu era n'okunnyikira obukulaakulanya enkola ya Yinsuwa mu Uganda. Ekitongole kyaffe ekya Insurance Regulatory Authority of Uganda kirina ekitongole kiramba ekikola omulimu ogw'okugenda mu ggwanga lyonna nga kitegeeza bannayuganda insurance ekola etya era n'okubabuuza bwe babeera nga bamativu n'empeereza ya Yinsuwa. Bwe babeera nga waliwo omuntu yenna atali mumativu era tulina enkola gye tuyita Complaints Bureau bannayuganda gye balina okujjamu okusobola okwemulugunya. Tugenda nga ffeffekka nga Insurance Regulatory Authority ne tutalaaga eggwanga lyonna. Tulina ttiimu ezikola omulimu ogwo gwa kutalaaga eggwanga lyonna nga zigenda zibunyisa enjiri n'okusomesa okwa insurance mu ggwanga lyonna. Era ng'omulimu guno tugukutte kannabwala era nga n'ebibala byagwo tubirabamu. Bannayuganda olwaleero tebakyali nti no bali mabega nnyo mu kumanya ebikwata ku Yinsuwa nga emabega bwe kyali kiri. Ekimu ku bitulaga ng'ekyo olaba nti ne bwe babadde bateekateeka okubala bannayuganda era bataddeko n'ekibuuzo nti owaayi olina insurance. Ebyo byonna bivudde mu kampeyini gye tugenze tukola okulaba nga tusomesa bannayuganda ng'abantu, tusomesa ba policy makers, tusomesa ne bonna ba stakeholders abali mu ggwanga. Ate era tukola omulimu ogwo nga tukwataganye ne bannaffe abalala. Tulina enkwatagana ey'abantu amakampani aga gavumenti agali mu financial sector gye tuyita Financial Sector Literacy Campaign nga tuli ffe nga Insurance Regulatory Authority, Bank of Uganda, Capital Markets, Uganda Retirement Benefits Regulatory Authority, okulaba nga tugenda mu maaso nga tusomesa era emisomo egyo nagyo gyetalaaga eggwanga lyonna. Enkola endala gye tukozesa tukolagana n'abali mu insurance nga tukwatagana ne Insurance Training College, Insurers Association, Brokers Association n'associations endala eziri mu insurance era tugenda nga tukola campaign eyetooloola eggwanga twongere okusomesa. Naye ffe nga aba Insurance Regulatory Authority tukimanyi nti obuvunaanyizibwa obunene buli gye tuli okusomesa bannayuganda okulaba nga bategeera insurance. Y'ensonga lwaki twaguddewo n'amatabi aga Insurance Regulatory Authority mu regions ez'enjawulo, Eggulu, Embarara n'Embaale, gasobole nago okwongera okunnyikiza empeereza ya insurance era gongere okulaba nga munnayuganda agula insurance. Okusooka kwa byonna etteeka eritufuga eryateekawo Insurance Regulatory Authority tuzze tulyekenneenya era nga tugenda tulikyusakyusaamu nga tugoberera amateeka ag'ekitongole ky'ensi yonna kye bayita International Association of Insurance Supervisors ekyaleeta ennyingo 26 ze tuyita Insurance Core Principles nga ze zigendererwa okulaba nti nno ekifaananyi ekinene eky'enkola ya Yinsuwa mu nsi yonna kibeera nga kitereezebwa. Era kino kyatuyambako okukyusa etteeka lino mu mwaka gwa 2017 ne tulikyusa oba mu luzungu kyayita overhauling era nga oluvannyuma lw'okulikyusa kireese amateeka amatono oba subordinate laws oba regulations ge tuzze nga tukola. Amateeka gagenda kati kumpi 20 ge tuzze nga tukola nga googera ne Insurance Act. Ebigendererwa kwe kulaba nti enkola y'emirimu eringa enkola bweri ku nsi yonna. Tetwagala muntu kugula insurance e Uganda agambe nti ate ffe enkola yaffe eri wansi ku nkola oba ey'Amerika oba ey'e London oba ensi endala. Ffenna enkola erina okubanga y'emu era tulina okubanga
buli munnayuganda ne bw'abeera ali bweru nga bw'ajja okugula insurance ey'e Uganda abeera mumativu nti nno waliwo okulambikibwa okulungi. Ekyo kituyambyeko okulaba nti ensi yonna oba amakampani agali wano gakola emirimu mu Uganda era ne bwe gabeera gagula oba gawa insurance nga zigenda bweru wa ggwanga zikkirizibwa ku nsi yonna. Era njagala okwongera okukakasa bannayuganda na bonna abatuwuliriza nti enkola ya insure mu Uganda ekola okusinziira ku mateeka agalandikiddwa. Singa omuntu yenna abeera ayinamuko akakyuseemu, ekitongole kyaffe ekya Insurance Regulatory Authority weekiri okulaba nga kiruŋŋamya ekyo. Naye ekisinga obukulu kw'ebyo bituleeta twagala enkola eya insure eya omuntu owa bulijjo eyongera okunyikira. N'olwekyo tuleeta etteeka gye tuyita regulation egenda okwongera okuluŋŋamya micro insurance. Eyo enkola egenda kwongera okutuyambako okulaba abantu aba bulijjo butya bwe bafuna obuweereza okuva mu insurance. Nga bw'okimanyi abantu bangi baali balowooza nti insurance ya bamusibattaayi bokka, naye nga tutudde wano mu ntebe tulabye nti enkyukakyuka zituleese nga bwe nabagambye, insurance ey'obulimi, insurance ey'obujjanjabi, insurance endala eza micro insurance ezikoze ku bantu abali mu butale ne abantu abali mu bifo ebirala byonna byonna tuzongeddemu amaanyi. Ekyokubiri, twagala okulaba enkola eya insure ng'eyongera okugenda ng'ekozesa tekinologiya ali ku mutindo, kubanga omuntu abeera ali waffe mu kyalo e Butambala oba ali Gomba oba ali Buddu eri wansi ekya Namukaaka ayagala afune obujjanjabi nga akyali mu kifo kye, talina budde bugenda kutambula kujja Masaka, talina budde bugenda kujja Kampala, naye ayagala afune obujjanjabi obuweereza ng'ali mu kifo kye. N'olwekyo twongedde okukolagana ne insurance company zino nga tukolagana n'ebitongole ebirala bye tuyita ebiyiiya ebireeta obuyiiya mu nkozesa ya tekinologiya. Twateekawo gye tuyita insurance sandbox okulaba nga tuleeta ku katale ebintu ebigezaako okuyamba obuweereza okwanguwa singa mbeera ngula insurance oba singa njagala kunsasula nga byonna byonna byanguwa. Era enkola ng'ezo zituyambyeko okulaba nti empeereza ng'eya motor third party kakati omuntu asobola okugigulira ku ssimu ye. Insurance Regulatory Authority tulina Complaints Bureau, era Complaints Bureau eno tugyongeddemu amaanyi, tugikyusizza okuva ku nkola gye yali ekolamu, nga kakati bw'obeera olina okwemulugunya kwonna nga kuli ku insurance company oba kuli kwomu ku oyo gwe tuwa license nga bwe nabamenye, oli wa ddembe okujja mu Insurance Regulatory Authority ne weekubira enduulu. Bwe weekubira enduulu tulina okukuwuliriza, nga bwe tukuwuliriza tulina n'okuyita oli gweweemulugunyizaako ne tumuwuliriza. Bwe tumala ne tuwa okusalawo. Okusalawo kwaffe okwo kukulu nnyo nno, kubanga omuntu bw'abeera nga ayina rulingi zaffe ne tulaba nga ziyitiridde obungi, kiyinza nakyo okubeera ekimu ku ngeri gye tuyinza ate okusinziira ku ekyo okubonereza ku mbonereza endala. Naye nga kasita tumala okusalawo ne tugamba nti nno insurance company gwe oba insurance broker oba agent baani gwe mukyamu, na tukugamba kola kino na kino na kino, ekigendererwa kwe kulaba nga tuddamu okuzimba ekifaananyi ekirungi eri insurance. Ekyokubiri, bwe tubeera nga weetuli nga bannayuganda, enkola ey'okubeera ku munno mu kabi egenze ekyuka. Mukirabire ku baana b'olina awaka. Abantu bangi luli baagambanga nti kampeerera abaana bange
balandabirira mu bukadde. Abantu bangi kaakati bwe bamala okuweerera abaana ate n'abaana nabo ne bagenda ne babeera ku byabwe. Kitegeeza nti osobola okwekolera enteekateeka n'otakalubiriza banno. Emirundi egimu manyi n'okugamba abantu osobola n'okweziika nti bw'obeera nga gw'ofudde abantu bajja buzzi mulumbe naye nga tewaliiwo kusiba mitaafu nti sente ezinaaziika ono tunaazijjawa kubanga waliwo ne funeral insurance. Njagala okukubiriza bannayuganda ffenna gye tuli enkola eya insurance tugiwe ekifaananyi oba tugiteeke mu kifaananyi kyeteeka okubeeramu nga tusobola okugula insurance ku ekyo kyonna ekirina omuwendo mu maaso go mu birowoozo byo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Enkola ya Yinsuwa yaniriziddwa okwetooloola ensi yonna nga n'eggwanga Uganda abantu bakyagenda mu maaso n'okugyettanira olw'ebirungi enfufoolo bisobola okuba nga tufunamu mu mbeera y'okugatta ku ekonomi yaffe saako n'abantu okuba nga bafuna emirimu nga bwe tunyonyose mu puroguramu y'olunaku luno olwaleero. Future Insurance eri etya? Ansi ezo tuzifunye zonna zonna era nzikiriza nti ogenda kukola okusalawo okutuufu ofune poliisi eya Yinsuwa ekuyambeko okwetangira ekyo ky'otamanyi. Obadde mulabye bulungi bwa puroguramu ebyenfuna, nze Peter Ateenyi, tuddemu omulundi omulala. Ai Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.